Tuteke duwa tijeje fukumutu ngumu ngirayo. Sifu fikabali wano wabule siyo na emulindi lide okumula bako. Mwebali nyo, mwebali lidala. China tuya mbila lidala okubela na tuwe lukutambula. Sabu jeje. Jeje kiliza mkutikile nsawe yu baali nema liteka yeyo. Obanji likewa nesete. Mwenye nsawo. Senga tuka nungeza wote mwini mbi ya tukiriza chitubuko mwini mtoko zeji mtoko koze mwibari yu mwibari ndala okumpuliriza sala sanja kawaka wa Uganda kwa lomisa kuno okubala gambo tongoli omusika uwa jaja fe Muhammad Chibirige Mbinge ya mkwasa certificate ye ya kakana santi tubukoze tijara mbu wangwa nitusa kone mkono uwuru jata deko uwuru njiri jata deko nanga musumi kiki seba kwa hei fana jigego nange kate kiri ya era kati sadiki hezira kani mulangi mziju kuburuji njuku kwa sajajia kwa hindi kiri pia jajia fe mingi zoku njunziri kwa jikuwa kile kana buruji yeyo kariku sawa weno mbasaba ngawe pilichabu wangu ya sikite nyunde eno kantu wale ubuka ne jajia fe kasuja atupatuliko mnyumba ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم تشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فأصبحوا صراطا فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون وما نعملوا نكس في الخلق فلا يعقلون وما علمناه شيئا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا وشق القول للكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم ما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبها منها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون اتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مقتلون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون ما يعلنون أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين قل رب لنا مثل ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم بقادر على أن يخلق مثلهم بل هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير
الذي خلق الموت والحياة الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أحلل أجي محمود مينج. اللهم اغفر له وارحمه. أجي بمالي شبيريج. اللهم اغفر له وارحمه. أجي تماي نبا كوزا. اللهم اغفر له وارحمه. زليك النان تمي. اللهم اغفر لها وارحمها. سليماني كدولي. اللهم اغفر له وارحمه. عبد الرحيم سبونزا. اللهم اغفر له وارحمه. عبد الله سلوغاني. اللهم اغفر له وارحمه. مريم جمعة سوري. اللهم اغفر له وارحمه. سازيري كولمبيرا. اللهم اغفر له وارحمه. أجي محمد كدولي. اللهم اغفر له وارحمه. أجي سليماني كبيغا. اللهم اغفر له وارحمه. أجي علي كسولي. اللهم اغفر له وارحمه. سابي تكجمو. اللهم اغفر له وارحمه. كدولي هودو. اللهم اغفر له وارحمه. أجي بالي. اللهم اغفر له وارحمه. حاجتي حميدة نكا سجى. اللهم اغفر لها وارحمها. جاري نكا ويا. اللهم اغفر لها وارحمها. حاجتي غوردا. اللهم اغفر لها وارحمها. حاجتي كورو. اللهم اغفر لها وارحمها. حاجتي فاطمة النشبيرو. اللهم اغفر لها وارحمها. واجعله فداء لهم ولنا من النار وجميع عذاب القبر وأحوال يوم القيامة وعن جميع آبائنا وأجدادنا وعماتنا وخالاتنا ومشائخنا ومعلمين ولهم ولنا من النار وأعتق رقبته ورقابنا من السلاسل والأغلال. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجد. اللهم اغفر لنا وارحمنا. الحمد لله الذي أنعم علينا نعمة الإيمان والإسلام وهدانا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله تصلون على النبي. اللهم صل وسلم عليه. يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وصلي. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا لا إله إلا الله. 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 لا إله لا إله إلا الله. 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 لا إله لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا لا إله إلا الله. لا إله إلا لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا لا إله إلا محمد يا ربي صل عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
صدق الله العلي العظيم تعالى وبلغ الرسول النبي الكريم وعليه منا ومنكم افضل الصلاه وابقى التحيه والتسليم والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا ذو الجلال والاكرام. امين. انا تبنا اليك. امين. ويمنا ويا وهاب. امين. اللهم اغفر لنا وتوب علينا. امين. يا تواب. امين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدهم. امين. وارحمهم كما ربونا صغيرا. امين. اللهم اجعل القران عظيما. الحمد لله رب العالمين. امين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم اصبنا بما اعطي فضلك. امين. وجودك وقدمك على ما قراناه. امين. من القران العظيم. امين. وصل اللهم ثواب ذلك وصواب من ثواب ذلك. آمين. إلى حضرة سيدنا مولانا محمد سيدنا وإخواننا وأخواتنا. آمين. وأمامنا وأمامتنا. آمين. وحوالينا وخالاتنا. آمين. ومشايخنا ومعلمنا. آمين. وأصحابنا وأزواجنا. آمين. ومحبتنا. آمين. والآخرة. آمين. ما أنت له أحل ولا تفعل بنا يا مولانا ما نعم له أهل. آمين. إنك غفور عليم. آمين. جواد كريم رؤوف رحيم. والفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تجينا كدعاء يا بزاد دعوة زالقنا نبي يغامب صلى الله عليه وسلم إذا صليتم على ميت فأقرسوا له بالدعاء بمبانغا مسافيرا وموتو يناف دمبلامو وينسينو ملونغوسي مزيوا مو ميتما جامو مكسافيرا وموتو يو نوزي توغندا كسومي دوينو نغايا بزد بفغن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بشكر الوالدين والإحسان إليهما. آمين. وحثنا على اجتنام برهما واجتناء المعروف لديهما. آمين. ونندبنا إلى خفض الجناح. آمين. من رحمة لهما. آمين. عظاما وكبارا. آمين. ورسوانا بترحمي عليهما كما ربيانا صغارا. آمين. اللهم فرحم والدينا. آمين. اللهم فرحم والدينا. آمين. اللهم فرحم والدينا. آمين. واغفر لهم وارضى عنهم. آمين. رضا تحل به عليهم رضوانك. آمين. وتحلهم به دار كرامتك. آمين. وأمانك. آمين. ومواطن عفوك وغفرانك. آمين. وعدل به عليهم لطائف برك وإحسانك. آمين. اللهم اغفر لهم مغفرة جامعة. آمين. تمحو بها سالف أوزارهم. آمين. وسيئ إسرارهم. آمين. ورحمهم رحمة تغيث. آمين. تغير قلبهما مضاجعا في قبورهم. آمين. وتؤمنهم بها يوم الفزع عند نشورهم. آمين. اللهم تحنن عليهم ضعفهم كما كانوا على ضعفنا متحننين. آمين. وارحم انقطاعهم إليك كما كانوا لنا في حال انقطاعنا إليهم الراحمين. آمين. وتعطف عليهم كما كانوا علينا في حال صغرنا متعطفين. آمين. اللهم احفظ لهما ذلك الود الذي أشربتهم قلوبهم. آمين. والحنانة التي ملعت بها صدورهم. آمين. واللطف الذي شغلت به جوارحهم. آمين. واشكر لهم ذلك الجهاد الذي كانوا فينا المجاهدين. آمين. ولا تضيع لهم ذلك الاجتهاد الذي كانوا فينا مجتهدين. آمين. وجازيهم على ذلك السعي الذي كانوا فينا سعين. آمين. ورعي الذي كانوا لنا راعين. آمين. أفضل ما جزيت به سعاة المصلحين. آمين. ورعاة ناصحين. آمين. اللهم بالرحمة أضعاف ما كانوا يبروننا. آمين. وانظري إليهما بعين رحمة كما كانوا ينظروننا. آمين. اللهم حب لهم ما ضيع من حق ربوبيتك. آمين. بما انشغلوا به في حق تربيتنا. آمين. وتجاوز عنهم ما قصروا فيه من الحق خدمتك بما آثرون به في حق خدمتنا. آمين. وعفو عنهم ما ارتكبوا من شبهات من أجل ما اكتسبوا من أجلنا. آمين. ولا تؤاخذهم بما دعتهم إليهم الحمية من الهوى لما غلب على قلوبهم من محبتنا. آمين. وتحمل عليهم الظلمات التي ارتكبوها فيما اجترحوا لنا وسعى علينا. ولطف بهما في مضاجع البلا لطفي تريد
تزيد على لطفهم في أيام حياتهم بنا آمين. اللهم وما حديتنا لهم من الطاعات ويسرته لنا من الحسنات آمين. ووفقتنا له من القربات آمين. ونسألك اللهم أن تجعل لهم منها حظا ونصيبا آمين. وما اقترفناه من سيئات واكتسبناه من الخطيئات آمين. وتحملناه من التبعات فلا تلحكمه بنا فلا تلحكم منا بذلك الحوبة آمين. ولا تحمل عليهم من ذنوبنا ذنوبا آمين. اللهم وكما سرلتهم بنا في حياة آمين. فصرح بنا بعد الوفاة آمين. اللهم ولا تبلغهم من أخبارنا آمين. ما يسوءهم ولا تحملهم من أوامرهم بكل كلمة أو لكتاب جنتهم من القرآن سمع نوشوج القرآن كرامة تكتب ومجتيبا وبكل آية أو لتيك جنتهم من القرآن سمع نوشوج القرآن ألفة تكتب ومقواتا وبكل سورة أو لسورة جنتهم من القرآن سمع نوشوج القرآن سرورا تكتب ومستنيا وبكل جزء أو تند جنتهم من القرآن سمع نوشوج Kulani, Yaza, and the Savoto Mimpera, Abikul Rubo in a Vishimuchakuna, Abikul Rubo in a Vishimuchakuna, Minako and Simon Chujikulani, Raha, and the Savoto Mobulam with them, Abikul Nisi, the Vishimuchakubiri, Minako and Simon Chujikulani, Nima, and the Savoto Mimpera, Abikul Zuru Sina, Chimuchakusatu, Minako and Simon Chujikulani, Saba, and the Savoto Mimu, Abikul Rafu in our. من القرآن ودودين قسمي شوجي كلاني شريف عدن دوك سبتو موسي دوفو أبي كل فاتح نولون دودين بيزا يفتح من القرآن ودودين قسمي شوجي كلاني فرح عدن سبتو موسانيو وفتو نوكوكولا وميانو جيجينا وبكل كسر نولون دودين بيزا يكسر من القرآن ودودين قسمي شوجي كلاني يسوى دوك سبتو موكوتو أمبزا وبكل وقف نولون دودين يميدي من القرآن ودودين قسمي شوجي كلاني وقاية دوك سبتو موكوما اللهم إيقاتنا مقابلوك سبا رزقنا وتقابلو توي بالألف منكيت واليفو أمنا دوك سبتو مهمين بي وإيمان تومنو كريزا وبالبائن منكيت وبي وبالخائن من يجيت وخي قشو عندك سوات ومكوغوندلا وخشية توتو منوكوتيا وبالدال من يجيت والدالي دولة عندك سوات ويوفوزي ودليل عندكير زابيو وبالذال من يجيت والذالي ذهن عندك سوات ومبوانكو بتكيرا وزقاوت ومنوكين كفو وبالرائن من يجيت والري رحمة عندك سوات ومساسزي ورجاوت ومنوكسوبرا وبالذال من يجيت والزي زهود عندك سوات ومكوتك وبالكافي نم
muted wala mi lot pandukse wato kwata mpola walika wato mnukusinkana amin wabil mimi na myukseti wa mimu maghufira tanduksa watu mokutusonyiwa wa mata watu mnokwesima wabil nuni na myukseti wa nuni nura ndukse watu mwakaya kamu wanajato tu mnokunisi wamulia chumulido wabil wawu na myukseti wa wawu wasaada ndukse watu mwanjuru kubuwa wilayata watu mnokusawazi wabil hai na myukseti wa he himma tanduksa watu mendoze nuni wa hidayata watu mnokulungamu wabil yai na myukseti wa ye yusa randukse watu wa mwa wangu wa yakina nukunyaya kumateka guwa kukula mjuhisha uje kukulani Allahumma ikatu na mkawiru kusaba kutu kurubana oyo wastur awrati na ubikile imbili jafi washfi marudha nususin rade zafi wakuzi anaduyuna na satu ya mabanja gafi wabayizi ujuhano yerusebi nyu yafi warufa udarajati nusulayuti wabi yafi watahil hajati na uyanguize vietago yafi warahamu sabo sasire aba anabashitafe abalamna wafu warahamu sabo sasire aba anabashitafe abalamna wafu wagufero sabo sunyue umahatina banyafe abalamna wafu wagufero sabo sunyue umahatina banyafe abalamna wafu wataja wazansayati na sabo يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك
وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبو مغني مكرو ويبات مسجاو شيخ موسى عبد المجيد متبنوا ومغني الشيخ عبد المجيد أبا وانغاليني نكسر ومامو مانيانيو ويو يأينا بانا بانش نمو بارنزو ياسغتو يكا na ye etaba umuntu yasomanga Qur'ani wacho ngabantu bamukulisa ekibadde kigambo kya Allah nabasoro kisoma bwe bacho be batono ddala ize kamuyimiriza omudakike mu mwebaze ye yabava kusoma Qur'an uyo ah musajja mu Qur'ani ogisoma bwacho abagisoma bwe bacho batono zo bango ogimanyi nayo ogisoma bwacho uyo mumuyoze yoze mumukulise yo atera bi swalle alayhi wa sallim allahumma salli ala muhammad allah ya rabbi salli alayhi wa sallim allahumma salli ala muhammad ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد الله يا ربي صل عليه وسلم اللهم بسيدنا محمد الله بحب سيدنا محمد الله نور لبدر الهدى متمم اللهم صل على محمد الله يا ربي صل عليه وسلم اللهم لي حبيب سوى محمد الله لي حبيب الله خير الرسول نبي المكرم اللهم صل على محمد الله يا ربي صل عليه وسلم وصلى الله على محمد الله وعلى صحابه وسلم اللهم صل على محمد الله يا ربي صل عليه وسلم الله صلى الإله على محمد وعلى صحابه tumwebaza nnyini buyinza atukunganyizaako mu kifo kino nga tuli balamu tulowooza okubeera omulamu abantu bonna balamu tekisoboka abalala puleesa zibakubye babatutte mbalwaliro abalala bali waka ate ebirowoozo bye tebikulimba nga bw'otoziise waliwo abatafudde ekiro tekigenda kuyita wabulaafa tekisoboka n'omusana guno ogenda wabulaaziikibwa era waliwo abafudde be tutamanyi bali eyo mu mayiro 8 ffe tuli ku byaffe aye nabo batawaana genda na kuziika aye naffe ne tukubibwako ekizibu tebamanyi ababeera ku byabo era ky'ova olaba waliwo emmotoka gy'osanga bataddeko ebimuli bagenda kukima mugole
atene likoma yitibagenda kukola ki yenkola yomutonzi fetu mwebaze obulabu chikuru swaba wa nabbi Muhammad bo yali ayogera ku bulamu yagamba aswiha tutaju obulamu ngule ala ruusi aswihai eri ku mitwe gy'abalamu la ya'lamu hannasu illa almarad abantu tebajimanyi okujja kabalwadde kati ne abalwadde nengule bebajitegeera era bogenda mu ddwaliro w'oli yegomba gwe ate wali wayita mu luguudo wali alaba emmotoka zipaakize naga mu bulamu eyange ebigambo byayogedde waliwo atasobola kubyogera fe twebaza omutonzi okugenda kwabali kwe bagenze kwebulirira kwaffe badhawilu lukuli salim abayina amagezi amalungi fenna gye tugenda tuteeketeeke ennyumba zaffe ze tugenda okwebakamu eza permanent zino zetusulamu batwazika bwazisi enkuba ne bwetonnya tebayinza kukulekawo wabula enkuba gye yatonnya neetonnya waga tulindeko neegenda mu maaso saawa 8 saawa 9 imaamu naga mufulumia omuntu tugende baase n'amazzi ge bajjamu nga geegaddamu eyo weewaffe eyo eyo weewaffe teri muntu amanyi kusaala ng'asaala nga nabbi Muhammad n'atayogera ku ntaana amakulu entaano ogyogerako emirundi emeka bewandibadde obeerako mu kayumbako n'ogifumintiza kiriba kitya kigenda kubeerawo olowoozeemu ekiseera nga bakusitulidde mu katanda bakutuusizza ku mwaliiro wali ogw'entaana abakwagala ne batera okukkayo ne baleeta mpola leeta mpola ne bakajjawo tokyadda batandika okuteekako embaawo babeeyu na mangu ne bamaliriza owaayo ebituli kino sowedi tuwe ku bituli awo tuwe ku bisaaniiko ne baleeta ebisaaniiko ne batandika okuteekako obudongo oyo muntu aweetaaga mirimu وَيَامَنِ اشْتَغَلَ بِدُنِيَاهُ وَزُخْرُفُهَا وَوَانْغَ تَوَانِي نَنْسَنُو قَدْ غَرَّقَ الدُّنْيَا طُولَ الْأَمَلِ الدُّنْيَا كُرَغَانِسِزَ بِرَغَانِسِ بِيُولِيمْبَا بُوِيتَا كَالِينَا نْغَنْدَا كُجِزِيمْبَا بُرَادِي كُيِتَا كُنْغَنْدَا كُجِغُرَا نَغَامَا وَالْمَوْتُ يَأْتِي بَغْتَا بِمَعْنَى فُجْئَا نُوكُفَا كُجَّا كِبْوَاتُكِرَا وَالْقَبْرُ صُنْدُوقُ الْعَمَلِ قَبْرِي صَنْدُوقَ يَمِيرِ tumusaba sebyengera n'emirembe ku nabbi Muhammad eyatuleetera obusiraamu bwoba toyagala nabbi olabye ate okumwagala farda ate oba tomwagala toyina mirimu kiba otayagala oyo onooyagala ani eyayiwawo omubiri gwe yunusu yadduka mu bantu tebaamukuba luyi kakuba okumuvuma n'agenda n'alinnya ekinaala baamutwalira na bwereere naye nabbi Muhammad ne bamukuba amayinja n'afuba okulaba ng'akutuusaako da'wa yandibadde agamba nga bwe nagenda mu state house y'omutonzi mbafaako ki kasita ntuuse eri Allah ekifo kye yatuukamu ne Jibuli utakituukangamu naye n'aveeyo n'abeera owa wansi omuntu abeera na miliyoni 3 n'omulaba ng'awonyera n'obuto waayi guni ng'awonyera ati ayina ssente sente zikyusa sente tozizanyisa ate buli muntu zimufuula bubwe waliwo gw'osanga takyasobola kwogera n'ogawaika amaddi nga tayogera nti ayina ssente abadde abeekampala kwemulabira batera okwambala bugaalubindi obuddugavu naye esigama ekisenge n'akulabira muli olowooza n'ogawaika simutalaba nti alaba ssente ssente mungu bw'akuwa ssente naye tunuulira nabbi Muhammad naava mu state house y'omutonzi najja n'abeera ne bannamwandu najja n'abeera ne bamulekwa najja n'abeera n'abaavu naye ne bamwogerako n'otamusaalira ate mukumusaalira gw'ofunamu barakallahu fik mukumusaalira gw'ofunamu abaitu musaalire mungu ow'ekitiibwa bwe yali ayogera mu bigambo byo yagamba nti kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuruin wa makamin karim wanamatin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhimu sama wama kanu mundhari wulira bwatubulira omutonzi ayogera kubaliwo katonda takyaddayo kwogera ku bantu baliwo kati kati olwaliro omuntu ne bwafa ensi tekyuka ensi yakyuka ku muntu omu nabbi Muhammad era bwe yafa obudde bwaddugala
Ana satu njumiza na atuga mati ati ya faku macha wakati we sawa satu nya. Na yao mbude wadugala. Nga muna tomuraba. Ensi ya nakuwala. E gununeli wanu nakuwala. Abantu nebana kuwala. E mitina jiwa nakuwala. Bulishimuna chino kuwala. Olo kufa kwa Nabi Muhammad. Teche alikati. Katonda atunyumiza kubanu. Abali wo. Kamtaraku. Nga balika. Kamu taraku, biyankana wabye baareka, makuru biyari vichi. Biyari vichi, tedi abirina. Nagena anga kumenyera, minjanatin, baareka amalimiro. Wa uyunu, nga mulimu nensuro. Wa zurui, nebi sigwa. Wa makami nkarimu, nebi febye bei. Kali katondo kogena biya bei, biyari vifana bitia. Biya bei. Biyari biya bei. Ibn Abbas wali avunla aye ya ganti. Okumanya byali bya bei. Ababi ni mwa bei. Nebifo bya bei. Ngaba ntubabi wechi tibwa. Neete bikumi wana mundu. Wa makami nkarim. Ulina katonda wa. Wanaamatin kanu fiha fakihi. Katonda ukogela. Atunyumiza. Abantuwa Nabi Muhammad. Wanaamatin kanu fiha fakihi. Nebiengela mwebali ingabe ya galida. Kwe ya galachi. Katika tunatayinza kutuwa ugele kofendi tuwe ya gara kujine miaka nkaga. Hakuogele kuchi. Na heba libe ya gara. Ibn Abbas ya ganti. Abantu abo bau angara. Okumanya bau angara. Bali tabasubi lanti banafa. Wanaamatin kanu fiha faki. Nebi engeda mwebali ingabe ya gari la. Naga wa aurafinaha kauman akhari. Tuwabisikiza abantu abalala. Webagenda. Naye katonda kumala ko pulani aganti bali babitibwa bali nebifo babitibwa na yebe bafa fama bakata alaihimu sama eguru nensite byakaba atenga bali bachi babitibwa fama bakata alaihimu sama eguru nensite byakaba amakuru nti nabbi ulilkuwa ngati babisobola olwalira ani ayine bisubuluzi ebyo ani abirina Kubaba soka kubieti, kubaba soka wafuwa sajara, bama njine biba nyeyeka, ebifuba ni biba nyeyeka. Echisera nechituka karunu naba gama mubiveko, nebatandika kubile itina kuhunsoro. Ha haula wala, tuwabari ya gama, ntie nsoro ya zari etangebisumu zobi ya karunu, kubijeka bije kusitowa, zari ya nsoro mkaga. Haba kozi nebatandika kukuru, omuli zabu, omuli feza. Ivi kada na huu, kaumu huu, ulila Mungu watumia. Abantu enebamu gamba, la tafrah, leka kwe ulila. Mwere anga nesimi note ula. Weba ze katonde nesimi zino zivu. Hati walua kwezi zivu umumua. Hati walua atuka neka neba mumanya. Baba chara Mungu abasasire. Atuke wako msaja na wanyi. Waka tata gundi alavika ina sente. Hati nkwe wazo kumanyabo. Kumanyantio ina sente. Kubamba mamanyi. Waka tata gundi buwalie mmele na ajimaro manyanti kamo goba. Waka nukulie mmele manyanti azirina. Etaba yaramba tirano bazuku sabati abachara no tatagundi toliye ku merenti abanene nebizibu ebizibu byali nabya sente kale noku na abatuna abe akenda kunaba impale yagenda nayo mu kiyigo bwabata de sabuni masa mujja mangu arabe watadde impale omukazi tagwa kujikwata la haula wala quwata kale raba oyo nebo mu sente na abalamu abo be muda batu abawabo Era buli lwoba mmubona abona abo bamuda babo. Ate ye bwakuwa kulangira. Kuba ye si mutufu kwa oyo bwakuwa kulangira. Kuba gwo yino okumuwa oyino musuza oyino mulisa oyino mwambaza. Ne abantu abasinga obungi tebalaba. Era kyovola bo mukoda abona abona. Mungu tusaba tutaso bukodo ya Rabbi. Omukodonga muzibu. Bwabera ne mpale ngeyo tajita. Omuchara ya buzo ne mpale nga tajita kumbe muli musente. Tatela kuweba kanga asembe kusembe na yoko uruwa agenda kusemba yengeri jata deye mpale yeri. Na mamu uba sanga nga baduka noku duka atu ya nye. Na mamu uwa yengo duka chee bagenda kuoza ngoye muli mwamu tuwarugu wange. Kati ayoze ngoye atuarechi. Atuarechi. Abo tuwaba uwe. Buli wabu mwamu mwabona abona. Elabu wabangu uli mkodotele noku nonya sitokisi ngoye ina kugurukumu. Noga mama Zahara sitokisi yangeru watu zambara fena. Oli mukodo owechiti wa Nabi Muhammad yalagala abo bakyalabe era kyovola obufumbo bwa Nabi bwali bulungi nnyo ferwa kyo obufumbo busanzuse tuganya okukola Nabi Muhammad bye yakola
Owekiti wa Nabbi Muhammadi yanabanga ni mukyala we. Namuyira ku mazzi naye n'agamuyira. Tunuulira omukwano ogwo. Osanga omusajja nga yakwangana ne mukyala we emyaka 20 tanabangako naye. Mukyala namuyita tatagu ntugende tunabe. Bonaba bwekka totukula. Ye lwakyo nesibyeko. Tonde tukula. Abamu nabo basanga yeyambulira na munzikiza. Tayagala amulaba okutuukako ettaala. Otaddeko yaki? Kiki? Hawula wala kwa. Owekitiibwa Nabbi Muhammad yalagala avu abakyala. Era okumanya Nabbi yayagala nnyo bakyala be. Yatambulanga n'omukyala ekiseera gwe kyatuuka. Akalulu gwe kaagwangako gwe yatambulanga naye. Akalulu gwe kaagwangako lutalo oba si lutalo. Lumu baagenda okukola umura. Bagenze ku umura. Yatambula ne mukyala ayitibwa Hindu. Gw'omanyinga Umusalama. Ne bagenda naye. Nabbi ne bamuziyiza okukola umura. Ne bamugamba togenda kugikola. N'akola endagaano n'Abakuraishi. Bw'amala okukola endagaano n'Abakuraishi. Ne bamugamba n'agamba baswaba musaleeko enviiri. Baswaba ne bagaana. Bakate tugenze. Olw'enniya gye baalina. Esaana ekituuka Nabbi n'agenda mu weema Umusalama mwe yali. Umusalama ng'anyiize. Manyanga Nabbi anyiiza. Umusalama n'alaba Nabbi Muhammadi. Omukyala yenna omukkiriza oteekwa okumanya bbaawo. Naye munnaye bano abaleero onyiiga n'onyiiga. Nagamba nyiga twalaba dda abanyiiga. Ogenda okunyiiga tolaba akunyiigulukusa onyiigulukuka wekka nga weesiimidde. Ate ono okikolera ki munnange? Naye oli omukyala abuuza Nabbi. Ith qaala lahu qawmuhu la tafrah inna allaha la yuhibbu alfarihin. Allah tayagala bantu beewulira. Allah bwe yamala ffe n'atuwa amagezi abantu ba Nabbi Muhammadi. Naga wabtagi fiima ataaka allahu dara al-akhira. Noonya mu ekyo Mungu kyakuwadde ennyumba ey'emirembe. Sente ozirina. Obulamu obulina. Okyalina amaanyi lwaki tosinza mutonzi? Okyalina amaanyi lwaki tokola Allah by'ayagala? Ekiseera kigenda kutuuka nga 12 tayagala kulaba ku wa 19. Ku myaka 5 nga tuli wansi twebase. Abali waabwe ekiseera ekyo ne balaba omuzeeyi nti ate gwe wazaalibwa ddi? Nze nazaalibwa 2. Nga tebalaba ku wa 19. Nga ffenna tutambudde tugenze. Tukole ebintu Katonda by'ayagala. Tetugenda kubeerawo. Bye tukola bye bigenda okutugasa. Buli lw'oyingira ng'omuzikiti n'oyingira ogenze ku bintu byo ebiri permanent. Ebiteepankirwako. Biri bintu byo anta binafsika. Kasita ozambale nga tonoogenda ogenze ku by'abantu. Biri bagenda kubitwala nga tonnaziikibwa. Naye bino teri abya. Bino twandibikoze tuteekamu ne science. Lwaguza ennyama gubula anaasala. Lwaguza ennyama tavana waka. La ilaha illallah. Abakyala abo balaba ebintu. Ate bw'asala enkoko guyitirira. Batera kwesiba bulesi w'abakyala nga batamulowooza ayina by'anoonya kumba akenga nnyama oba eyitti. Abo. Wala tansa nasibaka min addu. Teweerabira mugabo gwo mu nsi nagamba wa ahsin kama ahsana allahu ilayka. Longoosa nga Allah bwe yalongoosa gy'oli. Wavaawa. Wajjanaki. Nagamba wala tabugi alfasada fi lardi. Tonoonya bwonoonefu mu nsi. Inna allaha la yuhibbu almufsidin. Allah tayagala bwonoonefu. Abange tukole ebintu ebinaatugasa wansi. Marra Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bi baqi'il garkadi. Umar yayita ku ntaana. Nagamba assalamu alaikum. Emirembe gibeere ku mmwe. N'abagamba akhbaru ma indana. Amawulire ge tulina ku mwaliro gw'ensi kwe twatuleka. Anna azwajakum. Bakyala bammwe be mwaleka. Kaditazawajina. Bafumbirwa dda abasajja abalala. Wadurukum. N'amayumba gammwe ag'ebbeeyi ge mwazimba agaali ge beewuliza. Kadisukinat. Gasulwamu balala. Wa amwalukum. N'emmaali zammwe ezaali zibeewuliza nga temugatta ŋŋanda. Kadi kusimat. Zaagabanwa dda. Fajaa alhatifu. Eddoboozi ne lijja ne limugamba yabuna alkhatwabi. Owange mutabani wa khatwabi. Ahbaru ma indana. Ate ffe ge tulina mu ntaanaazaffe gye twebaseeno. Annama qaddamnaahu. Ebye twakulembeza okukola. Wajadinaahu. Tubisanze bya mazima. N'agamba wama anfaqnaahu. Ebye twatula ne tuwaayo nga tubiwaayo ku lwa Allah. Fakad rabihinaahu. Tumaze obbikungula. Wama khalafnaahu. Eba tugamba okukola ne tugaana okubikola. Fakad hasarnaahu. Bituzaze tubifunye. Tusaba Katonda atuma. Asaasire bakadde baffe abaatusooka okufa. Abasonyiwe abasobako ng'abantu. Tumusabe tuli batufudde atuwa abalitunaaza.
atuwa abali tusalira atusasire mu kiseera bagenda okutuyira ketaka. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwe takbir. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar wa lillahi alhamd. Oyabadde Sheikh Segujja tamu kwata guno mubaka bwaba atola salamu duke misinde. Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mugenyo mkulu tweyanza nyo science okulaba mwakiso district wanebuwate webale tufisiza kadde febana wakiso era banachira tuline sanyu linji okulabana era twebaza nnyo nedduwaze mwatuwa okulaba nga report eyo kofi tujisazamu ejja kuba nda Uganda okubanga balina eddembe lyabwe ku mwanyi mutusabire n'ebirala byonna tubiriko okulaba nga bannayuganda beeyagalira mu nsi yaabwe eno prices zikke ez'emiwendo ngawe mwategedde nti ne bujagali twagitandiseeko endagaano eyekyusibwe bannayuganda babe n'amasannyalaze nga gali wansi ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua ya Haji Mingi waluwa abuzo musikanti ya aluwa yeyo gerera ikerabu otunula buti omulaba lita arafu mukolechi bebire saba kurubebi kawa no na china chi nafe tuino kutambula boba muganda kutambula ngo muganda bwakola chi okumanya jokola chi jova ne joda nebo bato manyi jova omwogezi ya ganti olibo mbuza nti ovawa na ako gama nti simanyi tota wananga mubuza jalaga. Nolwecho guno gwe mulyango ogwokulanya ogulaga bajjajja obujjajja bw'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nga naffe kitukakatako tuguyigiremu nti naffe tumanye obuvo bwaffe. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. وبعد فقولوا هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبته حمدته سؤاله ثانيا ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد المناف واسمه مغيرة الذي ينتمى ارتكاء العليا ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاسيه في بلاد قضاة القاسية إلى أن آده الله تعالى إلى الحرم المحترم فهماهما. ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لوي بن غالب بن فهره واسمه قريش وإليه تنسب بطون قرشية صلى الله عليه وما فوقه كناني كما جناه إليه الكثير وارتضى اللهم صل وسلم عليه. ابن مالك ابن نضر ابن كنانة ابن نوانكو بدبي نبتيب ويبيميا كيتانو بيجا naye kyo ndaba nze bwe mba ndi ku kyalo kino sitera nnyo kwagala kukikulembeza kubanga ku buwaate kuno twagatta dda omusaayi wano ndi mubako era fe ab'olugave ab'ewa Ssenkoole ke tutta ate ab'ewa Ssebbunza ke basalire essubi. Nze nange wentudde sebo kalabalaba Haji ndiwo n'owessiga erya kyabasinga ng'era naye muko ng'era w'abaali nze ate soogera mu mpisa yaffe ey'ebyobuwangwa omukulu kyabasinga John nkusaba naawe bakulabe badde njagala awuubeko buwubi bamulengere aha tumulabye omukulu kyabasinga bakadde bange mwenna omukolo mulungi
ebyokwerinda birungi ate ffe ng'abakyala wano mu bako baffe enteekateeka yonna ey'obuuyi yeri nungi nsanyusa nnyo okubalaba Ssaabasajja Kabaka wangaale omuzindaalo ogwo rasulillah sallallahu alaihi wasallam وعلى آله وصحبه وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد كما أنجي أمغن يوم كرو دكتور الحاج سليمان تشغوندو كما أنجي ججا أنجي أم كرو ويشكا إيشي سيدي نيونسا أما شايخ مننا أباتو ديم تدارة شنو mukirize nga tukulembedde disikadhu wa kiso Sheikh Sowedi bamama ne batata baganda bange ne banyinaze assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tumtenda Allah tabaraka wa taala namatendo gunna marunja majjufu mu bujjufu bwago musaba Allah njulire nze nawe titumwogeddeko ne tumsalira nitumsuto wechitiba nabi wafe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bakadde banga batudde ku ntebe saidi eyo mukama murungi ekiseera kyonna we wawo eraze mbeeraze kama ngo mugenyi omukulu nkusaba onzikirize tandike ne hadithi eyo wechitiba nabi wafe Muhammad amanyi ba haditha banene jibakiriza ndi hadithi kujja ombaka wa fe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boyeje nagama ndi chindese li utammima makarim al akhlaq amawanga gano gaine mpisa zage nunji nzize kujulirize ze mpise nunji tuleme kuva kumulamwa tusigalenga tutambulira wamu yensonga lwacho ombaka wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam byatumanga baswahaba bogena mbitundo byenja ulo kutusa ekigambo kya Allah ekyo busilamu tiyabalagiranga kuwambanga buwambi nedda yabagamanga we mutuukangayo musoko okunoonya abakulu b'ebikaba y'abantu abo mulabe bagamba ki be mba mutandika nabo mwogere nabo mumbeere singa okubeera ennungi tulina ekyokulabirako ekirungi an rasuli rasulullah ku mubaka w'omubaka wa Allah sayidina Mus'ab ibn Umair radiallahu tabaraka wa taala anhu omu ku baatukulembera abalongoofu mukwano gwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omubaka w'omubaka wa Allah bamuyitanga Mus'ab ibn Umair رضي الله تبارك وتعالى عنه امبكا والله ملكو لابانتو ممكن بايينجلو بسلام يتون لامنا لابانغا والو ويتاف وبقين دي مدينة شفايتا مكوانو قوي باميتا نمسو أبو بن عمير نامو تماقين دي مدينة نينا مغانتو وطوكي مدينة ممالكا تانديكا كو لابانتو كباتيجيزا قال تعالى سوكو نونيابا أبا كونغو بمدينة ويوغيريكو نبولا يباتو واتي reply yabo inabira chikunsonga ya feya dawa sayyidina Musa ibn Umair radiyallahu tabaraka wa taala anhu watuke Madina yatukira kumkama faiti wa Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu tabaraka wa taala anhu yali akulire chika echaba ausu sayyidina Mus'ab ibn Umair sayyidina Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu anhu era sayyidina Sa'd ibn Mu'adh yali akulire chika echaba ausu tugamenti ekyabengeye bwe yatuuka ku mukulu oyo n'ayogera naye n'amwagazisa n'alaba nti owange olaba otya obusiraamu bufaanana bwe buti ABCD sayyidina Mus'ab ibn Umair sayyidina Sa'd ibn Mu'adh nakkiriza okuyingira obusiraamu amawulire gatuuka ku mukulu munne yali akulira ekika ekyabakhazraji sayyidina Sa'd ibn Ubada radiallahu tabaraka wa taala anhu nti owange nowooli wano omukulu yamaze okusiraamuka tyatya obusiraamu kyeki kyazze kitya kyayingidde kitya ematiina nayagala agenda ayogere ne mukulu munnalaba ebitambudde bitya wetegereza ddaawa obusiraamu okujja okubukalana mu bantu bwayita mu kiyitibwa bika n'osanga olwaleero ng'olwayimyewonaga nti ebyo ekika kitegeeza kikafiiri si kyaffe hatha fahamun muwaj ntegeera nema la yaliiku biman huwa fi ummati sayyiduha Muhammad sallallahu entegeera eyo tegwana mu umma nga mukama wayo nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga mtume sallallahu alaihi wasallam bwe yamutuma sayyidina Musa ibn Umair yamugamba tandika n'abakulu b'ebikaabo bwe banaabitegeera bujja kera encyanga abantu bonna bakkiriza bukkiriza tuleme kufuna buzibu bonna era abakulu b'ebikaabo ebibiri ebo sayyidina Sa'd ibn Mu'adh ne sayyidina Sa'd ibn Ubada
bebayi ingiri obusiramu obusiramu wayanizi wanyo madina kwa buli ya uli nanti ya wakuru baasiramu si ngoro wale ufune chokula bila kechangu betuke elencha ni watu gama ntisaba sajja kabaka ni muka mawafu wichitibwa katikiru wa Buganda baasiramu si nkaka so Buganda wuna tuinzo kere nchanga bali mchi bali mubusiramu wichitibwa nabi wafe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na abala gira tandika na abalunji tumalaga tandikira mbantu babulijjo ekitegeza nti obusiramu okusasaana kwabo ekika obebika byabulina mu nnyo mukono omunene ddala ekyo Allah ekyo mbaka ekyo mulunji Allah kyatwagaza ensonga lwaki yatuna yatugana nti wajaalnakum shu'uban wa qabaila litaarafu nabateeka mu ebika n'amawanga musobole okumanyagana musobole okwagalana musobole okusembereziganya olwaleero nga bwe tuli mu Buganda olwaleero tulina ebintu ebitukugirwa ng'Obuganda ng'okuva edda byali bya mpisa olwaleero n'osanga omwalimu ng'agamba nti ebyekika toleeta entegeera eyo si ntuufu simanyi mukama wange Sheikh Soweto oyo akulembera bamaseeka mu Wakiso muno newala butebana atukola okulaba nga baseeka bazuukuka okutegeera eddiini ya Allah mu ntegeera esinga okubeera entuufu obusiraamu tebwajja kulwanyisa bika obusiraamu tebwajja kulwanyisa mawanga obusiraamu tebwajja kuleetawo obukuku wakati waffe ng'abantu obusiraamu bwayongera kutukumaakuma na kutambulira mu bika byaffe ewataliwo okwawukana kwonna gwe tewewuunyanga omubaka wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu hadithi entuufu yennyini yatugamba nti abaffe idha balagha nasabi ila adnanan fa amsiku yagamba nti abange bwe mubanga mulanya nga mwogera olulyo lwange bwe mutuka kwa dinani mukole ki mukomaawo kuba luwanvu era omukulu bw'abadde asoma olulyo lw'ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bw'atuusawonaga nti wa adnanan bila raibin inda dhawi lulumi nasabiya abamanyi battaarikhe bonna min ulamai siyar walmaghazi bakkiriziganya nti olulyo nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam okuva ku ye mpaka ku jjajja we adnan tewaliwo kubuusabuusa lulyo lutuufu ddala y'ensonga lwaki tululanya ne twogera n'osanga olwaleero omusiraamu akakasa nti seeka n'omubuuza amannyago gaani nti yenza Abdallah Ismaila eri ekika gwani nti tirina makulu n'omubuuza erinnya lyo gwani nti Asharafu Yasini eri ekika gwani ng'owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam teyayogeranga mannyago okujjako ng'ayogera kimu bibiri nayogera ku bajjajjaabe abaatukulembera okwongera okutulaga nti ayina ensibuko mwava omukulu kyagambye nti bw'otamanya gye wava nijyolaga tokola ki nijyolaga tomanyiyo tukkiriza nti obuwangwa bulina eruusa embeera ekonegana ne sheria yaffe ey'obusiraamu awo okka we tuyimirira naye tetugoba kintu kyonna buwangwa tubugambe nti waneeno nedda obusiraamu bwe tugamba kukola kino n'ebyonna bye tukwataganiramu tusigala tutambulira wamu olw'ensonga tulina kye bayita albara'atu lasuliya abamanyi ba usulu lfiqi basheikhi soweedi abo batugamba nti ensibuko ya buli kintu kyonna al asulu fi l ashiya al ibaha ensibuko ya buli kyonna kubeera kukkirizibwa uzi sinashaka sabani muteuwa mabalai na mema kuyatimiza sala ala nabi mama mina alisema ya rabbi nifanye nini mimi baki peke yangu tena mimi na mimba akazaliwa habibi mfungo rabbi awali na kaishi duniani mitatu hamisitina ehe sala ala nabi nuru yake kamilifu enang'arisha dunia macho yake kama mwezi ya siku 14 sala ala nabi hapo hapa kafariki akenda njia zake ndugu zena marafiki wakasimama kwa nia ya ilaitwa kuomba omupe jana wasila pamoja na baba yake na mama yake amina ehe kama angese omugenyo mukuru bampalampa ngabaga antu wasoma nani nasoma ni Dr. Muhammad Chigundu Musoke du français oyo sala ala nabi du français Dr. Muhammad Musoke Chigundu du français obudde
temudayo kuchibuza mukama ebabale kusomulya ngwa kiyam sija kukudiza kubanga nja kwanga 10 olwa obwami omulya ngwa te kusomeka gulimwe bizwibiri alqiyam ta'zima li sharafi nabii muhammad sallallahu alaihi wasallam na bagamba batya mwa babete basente diliwo godfrey chirumira bakali mr money Allahu akbar sallallahu ala nabii mukama ange funya omukisa gwenfunye ngo woli wano sikufuna ngako nenfuna abagagaba basatu omugagga abdallah mpozo okuvembiko mwali mukoro guru era ngenda mu omulyango guno yagenda okusoma nze nja kusayira nabbi yaso mu omulyango tugende abdallah mpoza oyo naye mu kirasi we wamu itekawo atebo kuba akadde atokomewo mukamange Godfrey Chirumira bagale Mr. Money no wangale miaka 20 nga bakuita Mr. Money ngero zifanana bakuwe gapo tukeko wano wendi sala ala nabi mwese gunye muveyo bakuwe gapo tukeko wano wendi mukamange sebo Mr. Money batono abawangane sente miaka 3 azifuna omwaka gumu nesimugwako ne Godfrey Chirumira Mr. Money emyaka 20 ate mu Kampala wakati buli kizimbe kiche buli kizimbe kino kya kitawe muzikirize mukamango mugenyo mukuru nsayire ku nabbi ntule mpoza ojja kusoma muli awo gunu nzengera kusayira nabbi bwe gukulema teka mwe kiziko muonze salire Allahumma salli wal miraji wal buraki wal alam salli ala nabi dafil bala'i wal waba wal kadhi wal maradhi wal alam salli ala nabi ismu maktubu marufu manukushu mashfu fi lawhi wal qalam salli ala nabi sayyid al arab wal ajam jismu muqaddasu mutahharu munawwaru mu'attaru في البيت والحرم صلى على النبي شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا كاف الورى نور الهدى من صباح الظلم اللهم صل وسلم جميل الشيم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبر خادمه والميراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وكعبة قوسين مطلوبه والمطلوب مقصود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنس الغابرين رحمة العالمين راحة العاشقين مراد المستقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين اللهم صل وسلم عليه حب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيرتنا في الدارين صاحب كعبة قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين ابو قاسم محمد صلى على النبي نور من نور الله فيا المساكون بنور جمال صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله عليه مسعد لكم النبي ولما تمام حمله شهد اللهم صل وسلم وبارك عليه taina wadde akantu kawayo mu kanisa ati bamumanye mwenna salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sebo mugenyo mukuru okusoka kwa byonna twebaza bamaseeka abatembeesa omukolo guno okubira ta ku Sheikh Segujja n'abalala bonna ne Sheikh wange nabyonna ebikoleddwa tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abiteeka ku minzaane ya Alhaj Mahmud Minge era mulamule olulamula olusinga okubeera nga lwangu ebyange kubanga obudde tewali bijja kutambula mu ayemu eri mu surati Nahl naye nga bino bigenda eri obuganda n'abaganda kuba tuli ku mukolo kasitola bakasujjanga waali yate sijja kuleetawo nti mutyennyo Katonda bukakafuwa okumutya kati kwate katulongose kubika Allah subhanahu wa ta'ala tutegeeza mu Qur'an agandi wallahu raballahu mathala Mungu abakubira ekifaananyi mu abaganda kariyatan timwali ne ekitundu kye bayita Buganda
kanat amina chali cha mirembe wallahi buganda eno yaine mirembe nga abantu beyagalira buganda olweyagala otakola ki mutba inna nga buganda ntebenke mutba inna ngetebenkedde bwe watuka nga wane buwate nze kwanga asinga okundete buwate bwana Sulaimani Ssebunya yandeeta mu mpola n'asindika wa Haji Hassan ono waddeta neetaaga nnyo naye bamunsibako nembeera ng'akola ki naye bw'abanyumiza ebyafaayo bya buwaate yagamba nti kyali kitundu aminatan ekyemirembe mutuma innatan ekiteredde yaatiha rizukuha ragada min kulli makan nga buli kyekyetaaga kyonna buganda buli kye yali yeetaaga kyonna yalinga ekifuna Allah yabawa amagezi Allah yabawa obukulembeze Allah yali yabawa amaanyi Allah yali yabawa obuyinza nga buli kintu kyonna kyonna mu kirina ng'era obuyinza obusinga okubeera obwa waggulu bwa kabaka kabaka agataddwamu naye kyekyaleetera kabaka okubeera ng'addwamu omusajja n'atuuka okubuga nti ŋŋenda Bugerere oli n'agamba tojja kugenda empapula zo njagala kumala kuzikebera kyava ku ki mungu agamba nti fakafarat bi an'umillah mwajeema ne muwakanya ebyegera Allah bye yali akoze ki bye yali abawadde ne mutandika okwewalana okweryamu enkwe Sheikh babadde ayogera wadde agambye nti ne bambega ba gavumenti waliwo ng'omuntu muganda ye Ssemakula tewali kimulese ku mukolo guno okujjako kuketta fakafarat bi an'umillah mwatandika okweryamu enkwe nga mwe mulowooza nti bye mukola bye bijja okubatuusa mukola ki mungu bwe mwamala okukola ebintu ebyo fa adhakaha llahu libasa aljuu mungu yabambaza ekitiibwa oba ekyambalo ky'obunyoomoofu ekyobutiitiizi buli muganda yenna yayambala ekitiibwa kyalina ekikulu kutiitiira era nga gati ab'omuti baba baseka ng'abomuganda ab'omugubu bakola ki ne babafugiraawo iraki ya misa nga tutambuza amazaalibwa n'olw'ensonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala tewaliwo kyatujjisaako byengera byaffemu abakulu b'ebika abali wano okujjako obunnanfuusi enge obutaagaliza ekyasembayo kwagala nnyo ssente omuganda agaana okuguza poloti ku ssente z'olina entonotono n'agiguza omulala kubanga ayagala miliyoni 10 fakafarat bi an'umillah mwawakanira ebiki ebyengera bya Allah Allah ensi yammwe n'agikola ki n'agisikiza abantu abalala omuntu ssente nga tolina mirembe mu mutima gwo tezikuyamba ne bw'obeera ng'oli bugagga otya ate ekirala toyinza kubeera na ssente ng'ate abantu aba wansi bakola ki bakaaba gwe n'olowooza nti oli mirembe buli kijja mu kikaggwa owaayo owaayo gundi kati omuyimbi waffe wano abadde wano nasoma naye bwana gundi era bali bonna bonna abatuuse abagiza ayise Kirumira aga Kirumira omugagga wange Kirumira yanamala ebizibu byonna byonna ebyabamaseeka owulira ssebo abaluganda tebayinza kubeera nga omuntu yali badde yeeyambayamba n'ebintu ebikola ki Allah abaleetera ekintu ekifaanagana bwe kityo wama lam tahkum a'immatuhum bikitaabillah wayatakhayyaru mima anzala llahu illa jaala llahu ba'asahum bainahum abantu ebbagali bamala nga tebakozesa kitabo kino ekya Qur'ani ky'olaba n'amateeka ga Allah subhanahu wataala abaleetera emitawaana nga kiva mu bo bennyini n'abawalimu nga nabo mitawaana ate obuzibu buli ewaffe jamaani mwabaka tuli kikalikali bannange n'ekiri ewaffe eno obusiraamu omwalimu n'atunda poloti y'omuzikiti ng'alaba n'omugamba kiki omwalimu n'otunda poloti ate oba omusamize tasobola kutunda gundi saboli ye naye n'otunda essabolyo wallahi tayinza kutunda saboli era badde wano lekasujjo mugambe namuganda naye nfunyeemu okweraliikirira buli gwe batulaga jjajja muvubuka temutunda ettaka nanga tiowaye
Nibuka buli kuinda bavubuka yakulie chengo ono yakulie cha changali ono mwenne buli bavubuka yakale banange fende wafe twachigeza akodda abavubuka batunda ki etaka kasujja munyweze takali yafe temukola ki temulitunda kubagabe masape manji muganda wange sape manji yagala kuvuga ko V8 nachi nayo butaka mukolechi abago butaka mukolechi Nedda sio. Sebo omugenyi omukulu. Abakulu b'ebika. Abagenyi baffe mwenna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bannaffe abalala abatayogedde lulimi olwo mukama mulungi. Ntumiddwa abaana bange. Ntumiddwa mikwano gyaffe. Tumiddwa abako baffe okubeebaza okusobola okubeerawo naffe ku lunaku luno. Tubeebaza okusobola okulowooza ku COVID nene muga nti nedda katugende. Ne twebuuza nti lwaki ekitiibwa kino kiweereddwa Muhammad Mminge. Kandoze nti mbajjukiza bujjukiza si kuba nnyonnyola. Nti ekika kyengeyi kyali ate kizze mabega naye Mwamudu n'agira ki n'akituusa we tuli teyagamba nti ono musiraamu yabajja yekka n'agamba fenna tuli bageye n'eddiini endala zonna zituukira wano y'ensonga lwaki tuli basanyufu nnyo tetuli mu kulwana lutalo entalo ez'okulwana gye ziri awalala netutetuyinza kulwana ntalo zaaki ez'ekika tubeebazizza tweyanziza nnyo tweyanziike waliwo akalala ke njagala okubeebuuzaako kubammwe abamu muli bakulu abalala bato Muhammad yaŋŋamba nti ekika ekyengeye kivunaanyizibwa okujjanjaba abasinga obungi abansinga okukimanya bayinza okutunnyonnyola kasujja kye ki bwe yava ku ekyo n'agamba tulina omulimu omulala gwe tulina okukola ogw'amasiro naye nga sinayongera ku ekyo njagala munsomeseeko ng'eggulu bwe bansomesezza kiki ekibeerawo mu mikolo gino atazaalibwangako mukyala awanika omukono bwali atabeerangako omwana awanika omukono tewali nsaba Farida Tina ne Shami bayimirire baabalaze dda ku makya ne njagala abaana bange bayimire Muhammad Mminge Muhammad Mminge abalenzi abawala baabo abalenzi namwe muyimirire abalenzi muyimirire ekyo at least kiweereddaawo kati njagala okusaba abalenzi mutuule ne Yasmin naawe otuule abawala abo abasatu njogedde nabo kumala ebbanga ntugamba nti obanga Muhammad Mminge yasalawo n'agamba nti ekika kyengeye kitambule kigende mu maaso tuyinza okujjukira ekyo nti kye yakola naye bwobanga oli mugeye obanga oli muko obanga oli mukwano gwaffe kiki ky'osuubira nti olunaku olulwo bwe tunaabanga lutuuse kiki kye tunaakujjukirirako nsaba abageye mikwano gyaffe abooluganda abakone ab'emikwano okuva olwaleero mu kika kyengeye tuteekewo kye tuyita Ngeye Foundation abawala abo abasatu basobola okukirabirira abakulu ab'ekika sinaba kutuukayo bulungi kubanga kitandikira mu lujja bwe tugenda okutandikira mu lujja Godfrey sanyuse nnyo munnange bwebale nnyo okukuza abaana naffe fenna okutulangirira ebinaagenda mu maaso tugenda kubibatuusaako nga kyenjagala okubannyonnyola COVID bwe yatuuse ne batuggalira
nenga eriyo atalalanga kubulwadde kugamba nti njagala banyambeko siku kuba mpiso nayo kunyonyola nti kino kifanana bwe kiti ngeye foundation bwe banga weringa esobola okukola kwekyo Muhammad Mingi abali na chakozeko webali nyo sebo webali ridala embusheko abala batutte naye bangambi nekwe utambulira nyo mubire naye yeyo teriyo kantu ke watutusako Yusuf Kawoya imirira Isaka imirira Nabunya imirira abo bebana bin nazali de bulaya nate eri abalala babiri abatasobodde kutambula naye nga nabo mukyokujjanjaba Buganda okulabirira engeye bonnanga mwebali waliwo omulala Vicky imirira oyo Vicky ye mukwano gwa Isaka neyanziza nnyo sibu neyanzeko warahmatullahi wabarakatu kama mulungi eseera kyonna malamusiza nnyo mwenna nga obudde bwe buli obutono nja kuyita mu bwangu baganda bange bantumye okubeebaza byonna abaana abalenzi muyinza okujja ne muyimirira ne bongera okubalaba nga bwayogera abawala Fatina ebo abalenzi ne babeebaza nnyo olw'omukwano gwe mutulaze kuba temuli wano kulwaffe naye muli wano kulw'omugenzi Haji abamu muli wano kulwaffe naye abasinga muli wano kulw'omugenzi Haji twasiima nnyo byonna bye mwakola sijja kwebaza omu ku omu kuba muli bangi bw'abanga nnatudde ne nga nti nno gwe yannyumiza ono mukwano gwange sijja kubamalayo baate nja kulekayo abamu baniige neka mbeebalize wamu kyekyo kye nnyinza okugamba naye ng'abadde waggulu obw'edda naabya introducing abakansala abaani ne wabeerawo sheeko omu n'ayogera ku kkojja ne mpya kyenkutteko nga bwe nvaano nga naye soogedde ku bakojja maama ab'olugave mbamba lyazaamaanyiza badde mbasaba musitukeko mu bwangu katono musitukeko babalabe abalabika abasinga bakoowu amagulu koze ekirala baganda bange bangi taata bali aba introduce nze bayimiridde naye bwe kansooka ennyimizeyo ku baganda baye bonna abalala abatazaalibwa taata Mingi nga bwe mugambye tinna aba Mingi naye ate nga tuli bangi nyizo ffe wano tetusosola naye oli yagambye abaana b'omugenzi Mingi ekyo mungeye tekibaddeemu nnyo tubadde nti nno abaana bali mbasaba musitukeko abageye abaana baganda bange mu bwangu nnyo bannaayo obudde musitukeko babalabe baganda ba kakande abo bonna baganda bonna muyimuke mutolere wamu salaamu yammwe waalaikumu salaamu warahmatullahi wabarakatu Bamasheke omugenyi omukulu baganda bange ab'ekika ky'enge abantu abakulu mwena mbitiibi yammwe bajjajja bakatikkiro mwena nakubyedda salaamu kati kangambe nti omukama mulungi ekiseera kyonna tumukubireko mu ekisooka nneebaziza akatundu kano kanyigamu kubanga nze ani ayogera so gagaa mu bana ababede muli bantu bakulu mbassaamu ekitiibwa era nneeyanziza nnyo okuba nti abini recognized amanya agange baagoogedde ndi musuubuzi ate nze Godfrey Kirumira neddirange mu maka gano ntambudde ne jjajja omugenzi jjajja Mingi omusajja yali omulungi ow'ekisa ovunaanyizibwa gwe nasanga emyaka egyasooka emingi ennyo kubanga yali ansingako emyaka naye nze nali musuubuzi nga naye musuubuzi
yakola ko mu government nabira ko ne mbusubuzi ninzira mu ne musanga okubera naye ngekitugatta kikacha fe kino kyenyine ekyenge mukama kiyatuwe ekirungi kitwenyumiriza jaja natambula naye emyaka mitono nga atufuga naye yatambula bulungi nnyo kubanga yali wavunanyizibwa wa kisawa abantu namusanga mu ebirabo byenenyumirizaamu nga bibiri yali tanyiiga ate yayina ekisa era n'ensalawo okutambula naye n'embeera naye emyaka gy'abadde mu bulamu paka lwafudde twakola naye emirimu mingi mu myaka egyo mu byenfuna ne mu byekika naye mukama obulamu bwe twali tusuubira omuwa ng'okusalawo kwe teyabumuwa naye n'atulekera jajja kati aliwo eyamusikira era neebazanya abantu bonna abamukwatiddeko ate naye n'abeera muntu mulungi kubanga bw'oyogera naye oyinza okusuubira nti ansinga obukulu oba abasinga obukulu n'ekyo kirabo kituufu era yeebale tukuliza omwana omulungi n'abaamuzaala mwebale kuzaala bulungi neebaza abantu mwenna kubanga mumanyi twaliko wano kuduweemya ennakwana twaliwo n'emabega mu kufiirwa okwali ekikangabwa tubadde n'ebizibu bya COVID bingi nnyo ebyogeddwako wano n'ebyo byonna mukama abituyisizzaamu ate ne mubeera nga tewaliwo n'omu yali avudde maka gano n'ekyo saba mukikubireko mu ngalo bwe ntuuse wano ne ndaba abantu abatudde wano ne nzijukira ekisa kya jjajja ate ne mmanya ne jjajja gwe tuyina ate ne mmanya n'abantu b'engeye temuli b'amaanyi nnyo oba temukimanyi kyova laba dokita abadde ayogera n'atulaga ne tumanya nti n'engeye e Bulaaya yavaayo n'abaana baana ne mubalaba wali n'ekyo kikulu engeye etambudde ensi yonna kubanga ffe abatambuddeko oba abatambula tusanze ab'ekika ky'engeye mu nsi yonna nze mbasanga ate kimpeesa ekitiibwa ngenda okukyuka bwe nti e muganda wange oli wangeye okukyuka bwe nti tinze kakande nze gondi n'olwekyo twenyumiriza mu bika sheeka abadde wano abuulidde bulungi basheeka babadde wano bonna waliwo gwe nasanze yabadde abuulira bulungi enneeyisa y'abantu mu nsi enneeyisa y'okukwata ssente weeyisa otya n'abantu weeyisa otya famire yo sheeka oyo ayogedde bulungi sebula kuba saakusiimye naye nja kukusiima officially ne basheeka abazzeeko simanyi bategekeddwa batya neebaza enteekateeka ennungi basheeka babuulidde bulungi ba imaamu jajjange Kyesimba Kasujja omukulu w'ekika ky'engeye jajja omutaka omukulu w'ekika ky'effumbe omutaka wa Lusimbi jajja omutaka Muteesaasira omukulu w'ekika ky'engo abaamasiga sebo Chairman Bagali sanyuse nnyukulaba abaamasiga mwenna naddala n'abo abakiikiridde nga bakatikkiro b'ebika jajja Bakazi Lwendo jajja Kalute Lunyiriri Kyato abatakansi mwenna buli omu eyeddira engeye n'oyo eyagiwasaamu munzikirize balamuse n'ekiramuse kyasinze okubeera eky'ettendo salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh munzikirize nga sinaba kwogera bingi ye musa ayogedde ebigambo ati ddaalabye empapula ezize mu mikono gye nga giyitiridde obungi naye sijja kukozesa kigambo kiyinza bamalamu maanyi wano ndi wa jjajja jjajja nga Kyesimba Kasujja muleke neegoote bassebo ne bannyabo abakuŋŋaanidde wano waggulu ku kika kasolya jajjaffe kaakulembera tusookera ddala okukulembeza ekigambo ky'okusiima tusiima nnyo ennyumba eno enkwatagana yaayo n'ekika ky'engeye mwebale nnyo okunyweza ennono y'eddiini ey'obusiraamu nga mulombeddwa ya Haji Mingi Muhammad ate era n'okunyweza ennono yaffe ng'Abaganda nga mwabya olumbe lw'omugenzi ekyo nno kikulu nnyo kubanga ebyo bibiri bwe bikubaganya ebiseera ebisinga tufunamu
Nono mu Buganda kitegeeza okunonooza empisa ennungi ez'abakadde baffe ze batuteekerateekera. Ezo empisa embi zo zaggyibwamu ne zigoberwa wala. Empisa ennungi ezo ze tuyita ennono, kunonooza temuli mu birala. Wano olwaleero bwe tuba nga tutudde wano ne tutuukiriza ensonga eno ey'okulomba dduwa ya Haji Minge Muhammad. Kyamazima neetegerezo oludda n'oludda Haji Minge yayina emikwano. Mwebale nnyo ab'emikwano obutasuulirira mukadde waffe. Naye ng'ekisinga byonna njogera ebigambo byange bino nga bigene wajjajjange Kyesimba Kasujja. Haji Minge yayina emikwano mingi nnyo. Emikwano egyo gikuumire ddala nga togita. Nkakasa. Bw'otunuulira enkuyanja y'abantu abakuŋŋaanidde wano kyamazima mu buufu obwo mwatambulidde. Wabula ate era Haji Minge yayina abalyolyomi oba abatamwagala nga ye bonna obasikidde. Obasikidde neyeyimirira n'amagulu go abiri. Jjajja Kyesimba Kasujja omubuze yakuleka. Niye neesimba nnyo nti yakuteekateeka, twabeera naawe ebbanga ddene, entebe tekutomedde. Obuvunaanyizibwa tukakasa ojja busobola. Jjajjaffe yaleka abakuza wano, yaleka omukulu Chairman Bagale Kirumira, yaleka Jjajja Bakazi Lwendo Ssemandwa Ebumpinje Owessiga, yaleka Jjajja Kalute Owomutuba oguvaamu abali entebe y'Obwakasujja, naleka nange Katikkiro w'ekika ky'Engeye okubeera nga ffe tunyweza n'okulaba nga entebe y'Obwakasujja enywera tesagaasagana. Jjajja nkulayirira tewali baayo muntu n'omu wadde akanyenye nkule akalisembera wadde okuseketeera entebe y'ekika ky'Engeye. Tujja okunyweza ekika kino. Obukulembeze bw'ekika ky'Engeye buva eri Katonda nti Jjajjaffe Kyesimba Kasujja olwaleero ye Kakande Sheba tewali bamulala. Mbasaba abageye mwenna n'ebika ebirala twongere okunyweza obumu mu bika byaffe. Obumu kintu kikulu, mpuliddeko Sheikh Umu abadde abuulira naye nga kyamazima, senga tunyweza obumu muffe tujja kubeera bannaggwano, tewalibawo kintu kiyinza tulwanyisa. Naye tweggyemu enkwe, enge, obukyayi n'obutaagaliza. Ekyo nno kirwadde ekisensedde bazzukulu ba Kasujja ebbanga ddene. Katusabe Katonda atusaasire abakadde mmwe abatusinga ku myaka mwongere okubuulirira, ate abazzukulu ba Katonda, abazzukulu ba Kasujja bongere okunoonya okumanya n'okutegeera. Bassebo ne bannyabo, kano akalowoozo kagende butereevu eri buli mugeye ali wano n'oyo ayinako akakwate mu kika kyaffe ky'Engeye. Bantu bangi babeera mu bika muno ekyamazima nakula naye nga tamanyi kika kiki. Mbasaba ensonga eno twongere ogiruŋŋamya n'ogyetegereza okuginyitiza. Kigambo kika kitegeeza Jjajjaffe omubereberye oyo yatandikawo ekika kino, abaamuvaamu be yazaala be baffe olwaleero abazzukulu abaliwo. Tuva muntu atya? Omu kitegeeza nda ya Nakalaama. Tuyina okubeera nga tuyunga Oluganda ng'era ebitabo ebitukuvu bwe bitulambika. Bw'ova ku ekyo oba ogenze ku wangatto, naye mu kino mulimu ebintu bibiri. Bantu bangi bayimuka ne boogera ebintu nga tebasoose kunoonyereza, olw'okuba tebamanyi ne batambulira mu butamanya. Guno omulembe mupya, tufube okunoonyereza twogere ebyo bye tumaze okunoonyerezaako. Ekika ky'Engeye kivudde wala nnyo n'ebika ebirala. Tutunuulira mu Buganda wano bintu bingi. Ffe abamu Katonda yatusaasira n'atuwandako eddusu ne tubeera ne bakadde baffe abo abatutembeeta paka olwaleero. Wano nno we nkubira omulanga mwenna abageye abali wano.
musitule abaana bammwe mubalage ekika nga mubayigirize ebyo byebatamanyi basobole okuyiga. Bw'otoomuyigirize mwana ajja kula ayogera ebigambo n'okugattika. Bamuyita mu kika nkikoza ekika mu eyo ayo shaitwani tugenda biki ebyo. Izo shiriki njereere tetusobola genda mu kika olw'okuba takola ki tamanyi. Omulala bw'ajja okutuuka ewajja yakyesimba Kasujja ewa Katikkiro ewa Bamasiga olw'okuba teyalambikibwa na kuteekebwateekebwa bambi omusanga nga byayogera tebigatta bulungi kubanga takola ki ate ye amanyi akola ki awo nno waliwo okusoomooza kwa kika kya waggulu nnyo tulwane ennyo tulabe nga tukuvuunuka. Muno nno mwe nsabira ffenna abali wano kitukwateko tweyongere obuyiiya n'okutema empenda tukoze tutya okwongera obumu okunyweza ebika byaffe naddala nga tukulaakulanya amasiga emituba ennyiriri nsiba nkyogera bulijjo bangi bawulira ekigambo tesiga omutuba olunyiriri ebyebigambo bigambo ki bivaawa ne batandika bisindiikiriza ew'omulabe sitaani ntyoyo ki ezisirika ebyo masanamu n'ebirala bantu ba Katonda. Kigambo siga kitegeeza omwana w'omukulu w'ekika kubanga tegeeyongerako owesiga bw'azaala omwana egyo mituba gwe tuyita omutuba eyo neye kkooti yaffe eŋŋanda. Ow'omutuba bw'azaala olwo lwe lunyiriri, ow'olunyiriri bw'azaala olwo lwe lujja, ow'olujja bw'azaala ye nnyumba. Temuli mu shaitwani weyingiridde mu bintu ebyo. Sanyuse nnyo okulaba jjajja yange Kyesimba Kasujja ng'ayambadde olubugo. Bangi boogera ebigambo gamu ne babigattagatta talusemberera shaitwani ejjudde omusirika ezijjudde emirimu. Bantu bange bamashaiki bano abasinga okunoonya n'okumanya abaffe abo bakyeruppe abeeyo obuuyi baagenda Katonda n'abayamba n'abawa okukomaga nabo baakomaga bagatta emiti egiriko pamba ne bagikubaakuba paka ebajjamu engoye zetukoze eki zetuwambadde ffe abaffe abawano nga bavudde mu kuswala baakubaakuba omuti omutuba Allah gwe yatonda ogutaliimu shaitwani mu mbeera yonna okuleka gw'ogitaddemu. Bwe baagukubaakuba ne baguggyamu ekintu ekisobola okubagobako obuswavu okuswala ne bakola olubugo. Ekyambalo ekyo bajjajjaffe baakiyiiya nga bali bwe bayiiya mu pamba. Bo munnange ebyabwe tebyalimu shaitwani fe ate mbwe byaffe byalimu shaitwani. Katonda atusaasire atubeere. Muno nno bw'otunuulira tulina okusoomoozebwa kwa maanyi nnyo ntero kigamba abageye bemba ndimu. Twafunye ekigambo ekizibu nti nno embasa ya Germany yatandise okugaba endokwa z'emituba ng'eyagala mbugo zino. Bwe yamaliriza yawandiisizza olubugo nti ye yaluyiiya. Naye ffe bannannyinilo tuli wano twemagaza twogera ebigambo ebitategeerekeka. Baazudde ekigambo olubugo nti olubugo lwe basobola okuteeka mu mmotoka zino ezitambula ne luziyiza kansa. Bw'oyingira mu mmotoka omuliro nga gwokya nnyo omusana gwajyokyeza mulimu ekibugumu ekivaamu. Baazudde ng'ekibugumu ekyo kirwaza kansa wa mabugwe. Kati mu kunoonyereza baazudde ng'olubugo luno bw'olukwata n'oluteeka mu mmotoka n'oluteekateeka bulungi emmotoka eyo ebeera kansa free. Ekibuzo ne kijja tetuzirinye. Bwe zitutuukako wano nga tuzigaana zirimu shaitwani. Bannange tuyige okumanya tunoonyereze tutegeere ensonga ezimu kijja tuyamba okutambula n'okweyongerayo. Bassebo ne bannyabo, buno bugambo obuva waggulu kasolya nga bukubiriza ffe abazzukulu jjajja yabuntumye mbu bagambe si bw'amaanyi nnyo naye nga abuzudde nga bwe businze okubeera emmanduso mu kwagala okusaanyawo naddala abavubuka ab'omulembe guno. Tuyina tekinologiya azze omulembe guno, tuyina Facebook, WhatsApp, Twitter n'ebirala. Naye bangi nnyo batambudde ne batambuza mu nsonga eno ne bakozesa bubi tekinologiya n'emitimbagano. Bassebo muno nno mwe mujjidde ekigambo ekizibu. Badidde amasimu gano ge tukwata mu ngalo. Omwami abeera waka n'atanga otaganjula essimu y'omukyala, n'omukyala n'abeera waka n'ataganjula ey'omuki ebiddiira nga maka gatabuka. Eyo nkozesa mbi eya tekinologiya. Bassebo tuddeyo ku mulamwa twebuulirire, ebimu tubireke
byetusobola tubikole naye nga tusobodde okufuna okumanya n'okutegeera. Kano ke kasembayo. Okunoonyereza kw'abakadde baffe abasinga abatusingako abakugu bazudde ffe abasajja abagayi mwena gye muli mu kiwulirize bulungi ffe abasajja emyaka egijja gikulaakula mu myaka tufiira nnyo mu binaabiro ng'ekituleetera okufiira mu binaabiro ebiseera ebisinga yennaaba embi gye tuyite ennono ng'abaga ennaaba yaffe ki bw'oba weetegereza abasajja kikumi baffa nga bafugudde mu binaabiro abakazi babaako bana lwa nsonga eri emu omusajja oluyingira ekinaabiro ng'amazzi osumulwa oyiwa ku mutwe so ng'entambuza y'omusaayi oba ogikyankalanyizza abakazi abo tebatera kugwa lwa nsonga bamala n'omwezi tebanabye mu mutwe kubanga baagusiba bw'agenda mu kinaabiro asooka bigere najja ng'ayambuka ekimuyamba okubeera nga amazzi gakomunikatinga bulungi n'omubiri gwe naye abasajja ekyo nno gitutwalaganya misinde mizibu n'olw'ebigambo ebyo bassebo ne bannyabo munzikirize mbalage abo abakukunavu naddala ab'ensonga abavudde obule n'ebweya okujja okubeera mu lumbe oba mu dduwa ya Haji Mingi Muhammudu eyali jjajjange kyesimba kasu katonda yasimba Buganda natuteramu ebika byaffe wetunywerera ng'olwazi lugumu olutajolokoka engeye engeye kyekika kyaffe njeru nnyo ate nga nnyonjo nnyo ku nguvu ke kabiro kaffe tatula gwe mubala gwaffe jjajjaffe kasujja kyesimba yentiko ya kasolya kaffe masiga mituba nyiriri zempagi ezinyweza ekika engeye engeye kyekika kyaffe njeru nnyo ate nga nnyonjo nnyo ku nguvu ke kabiro kaffe tatula gwe mubala gwaffe ayisa basajja kabaka nannyini nsi eno Buganda tusaba Katonda owangali ozeye ggwanga lyaffe engeye engeye kyekika kyaffe njeru nnyo ate nga nnyonjo nnyo ku nguvu ke kabiro kaffe tatula gwe mubala gwaffe ayi Katonda nannyini ggulu baana bo bageye tusaba otuwe okubeera obumu olyoke onyweze eggwanga lyaffe engeye kyekika kyaffe njeru nnyo ate nga nnyonjo nnyo ku nguvu ke kabiro kaffe tatula gwe mubala gwaffe ayi Katonda kuuma kabaka waffe sebo omugenyi waffe omukulu Dr.
Muhammad Kigundu baganda bange abataka abakulu ab'obusolya abakulembeddwamu omutaka Muteesaasira Keeyatendo Katoto Namuyimbo ow'okubiri omutaka Walusimbi Kigumba Nsikombiro za nkya bamasheikh abakulembeddemu omukolo guno baimam abamasiga Katikkiro b'ebika ab'enjawulo omuli eky'emmamba eky'endiga honorable abaweereza mu kika ky'engeye jajjange Kalutte ow'olunyiriri lwa Kyato ow'olujja lwa Ssebbunza bakadde bange bajjajjange bataata basenga bamaama bakojja bato bange bakulu bange n'abaana b'enzadde obutono obukulu bannaava ne basaava muzikirize mbalamuse mukiramuso ekisinga okuba ekirungi nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ntambula mu mikolo mingi naye nga neesunga olunaku olumu lwe ndimalako omukolo anyambadde ekifundikwa kyabajjajjange. Olunaku luno lwa ttendo eri obulamu bwange. Nze ayimiridde wano, nze Kakande Kibirige Sheba Musisi musajja gy'agenda. Nzaalibwa omwami Rashid Kakande mwamulabyeko wano. Ndi muzukulu w'omugenzi Haji Mahmud Menge Kibirige. Ndi muzukulu oyo nno yagalamizibwa Busujja. Ndi muzukulu wa Bumaali Kibirige yagalamiza Buwate Kyaddondo. Ndi muzukulu wa Ssebbunza yagalamizibwa Buwate Kyaddondo. Ndi muzukulu wa Kasaatu. Ndi muzukulu wa Kulembera. Ndi muzukulu wa Kyato. Ndi muzukulu wa Kalutte era nga ndi muzukulu wa Kasujja e Busujja. Manga Nzaala ye mukyala Rehima Nantale oyo nno yeddira Ngabi era waali wali. Obukojja bwa mmange, obukojja bwa kitange baalugave. Obukojja bwa kitange baalugave. Ndowooza muwulidde engalo zaabwe. Obukojja bwa mmange bankima era bali wali. Ajja ati batoweere ku salaamu awo w'oli bagiwulire. Obudde bugenze sijja kwogera bigambo bingi naye ngenda kubasibira busibizi ntanda. Ensi gy'eva ne gy'edda toyinza kubeera w'amaanyi ng'oli omu. Bajjajjaffe kye bava baalugera tyagali awamu. Nsanyuse nnyo okulaba mukadde wange Dr. Ssemakalu ng'atambudde n'abaana awuno bakitange ne basenga abange era nga Dr. Ssemakalu oyo ye mbaka wange mu Bungereza ne mu Ireland. Abaganda ekitulemesezza okutuuka bwe tulina okubeera ky'ekyokubeera nti buli omu ayagala kutambula eka. Singa twayagadde kukola omukolo guno ffe ekka ndowooza n'ettenti eno tetwandigitaddewo. Naye olw'okuba kitukakatako okukuŋŋaanya ab'emikwano n'ab'enganda okujja okubeerawo okweyolera kw'envumu k'envumuulo eyaze mu bigere bya Haji Menge. Nga mmaliriza abalina ekkalaamu muwandiike. Ebirungi byonna biggwaawo naye ebirungi byosiga mu mutima gw'omuntu tebiggwaawo. Ayina okutu awulire. Gw'oba olina ky'osize mu mutima gwa munno kimanye nti tekigenda kuvaawo. Gw'oba olina kye weesize naye ng'okyesizeemu wekka wallahi kigenda kuvaawo. Abamu ku ffe tuli wano kubanga obuntu bulamu oba tusigwamu bajjajjaffe obwetoowaze oba tusigwamu bajjajjaffe kye muba mulaba nti bwe tuyimira ne tukwata akazindaalo mwenna muwuliriza.
babade banjula abana b'omugenzi na buli omu yeewuunya tebalina mannya maganda muzikirize mbayita amannya gaabwe amaganda asooka kati njogera nga taata we wadde nga taata wange Imami Rashid Kakande Kibirige owookubiri oyo mwana wange gwe nzadde obukulu omwana owookubiri ye Jafari Sendowooza Kibirige omwana owookusatu ye Fatina Natabi Kibirige owookuna oyo ye Fatina Natabi Kibirige Wamala omwana owookuna ye Faida Nakakande Kibirige Kiguli omwana owookutaano ye Shamira Nalukenge Kibirige omwana owoomukaaga ye Nambi Yasmin Kibirige funyeyo n'abakyala omukyala asooka ye Rehema Nagadia Kibirige omukyala owookubiri ye Mariam Navuga Kibirige n'omukyala owookusatu oyo mumundekere omwoyo gw'omutima gwange sebe omugenyi omukulu ebigambo byange bibadde bigazi wadde bibadde bifunda nga mmaliriza neebaza buli muntu afisizza obudde essente ebiseera n'ebirowoozo okulaba nti tuyimirira wano olunaku olwaleero siina kyenyinza kusaba Allah subhanahu wataala okuleka okumugamba oba okumusaba nti wonna wojje ajuzeewo omuseera nga buguru bwa ggongolo n'oba ebigambo ebyo nandibadde njogera ebigambo bingi ekusingako wano naye abamu ku ffe tulina endwadde nga sukaali ne puleesa bwe tunayongera obakuumira mu kidaala kino tuyinza okutumya ambyulensi Ssaabasajja Kabaka awangaale ab'ekika ky'engeye abamazeeyo ekika ebika byonna okubikungwanyiza wano ate n'okumanya obulumi bw'omuntu ayajjulukuka mu nsi muno obwetaavu bwe okuba nti bamusabira irimu esomeddwa era eweddeyo kubanga bamasheekhe buli omu kyalina akituwadde bwe ntunuulidde ssebo omugenyi omukulu ekidaala kino nga bwe kifaananye n'obukakkamu obukibaddemu kiraze nti buli muntu bw'aba avudde mu nsi yeetaaga enteekateeka erimuyamba oluvannyuma lw'okuva mu bulamu bw'ensi eno era nekinyongera okunyweza mu mwoyo gwange nti Katonda gw'aba asaasidde okusomera ku byalabako ate abamuyizi mulungi okuba nti asobola okuteekateeka abalitegeera ekyo kye yeetaaga ng'avudde mu bulamu bw'ensi eno abali mu kidaala mwenna olwaleero era nga nkakasa nti ffenna tuli bazadde buli omu ayina ebbanja okugenda okwekyekinga enteekateeka y'abaana be engeri gye balisobola okumutaasaamu empewo y'emagombe enteekateeka eyo senga Katonda agiteeka mu buli kutegeera kwa buli muntu ensi eno ejja kuba tekyakaayanirwa naye ffe abali mu kidaala olwaleero tulabire ku jjajjaffe Kasujja amaka g'aleese bwe gafaanana ate tulabe n'abaana baalese kye bamukoledde ekitegeeza nti ffenna abatudde mu kidaala
Okusaba kwa fetu saba Katonda kutulongoze zazadde le tulina. Fenda senga buli omuntu alongokerwe zazadde lye. Ajja kubanga simu eralikirivu mu kiseera mwana abanga Katonda mujulude. Nebaziza omukubiriza w'omukolo guno era akozesezza obukugu obw'ekika kya waggulu. Naye ssebo omugenyi omukulu, buvunaanyizibwa bwange nga districts oba deputy districts wa Wakiso, okuba nti ntikka omugugu omukubiriza w'omukolo guno okulaba ng'atukwasa obukulembeze obw'ekitundu kino era nga buli wansi wa woofiisi ya Supreme Mufti. Kubanga kiba kya nnaku okubeera mu bantu abayivu era abalina enteekateeka esemba y'okuba ennungi ate ne tuba nga tetulina mu bukulembeze. Era ssebo omukubiriza w'omukolo guno nga weegattiddwako abo b'osuubira okuba nti bwe munaasobola okukola enteekateeka, omugenyi omukulu alina w'akulindidde mu budde obutali bwa wala nnyo okuba nti ekyo kiguse. Ekitundu kiyinza okubaamu omuntu ng'alina kye bamuyita ate nga tayagala bakimuyite. Buli lwe bakuyita erinnya eritali lyo okakasa okulaga erinnya lyo bategeere ki ky'oli. Kizibu nnyo okuyita ky'otali, ne bwe bakuyita ky'otali gezaako kulaga ky'oli, tebajja kuddayo kuyita ky'otali. Salla ala nabi. Bwe njogera ekyo ekigambo gwe kiba kikwatako aba kitegedde nti bw'obanga oyitibwa ekyo ky'otayagala kuyita, kola enteekateeka ekulaga ki ky'oli, tewalijja kuddayo kuyita ekyo ky'otategeera era ky'otayagala. Ekyo nga nkimaze, sijja kugamba nti bayimaamu b'ekitundu kino bayimirire nga sinaba kulinda katulinda obukulembeze bwaffe obw'ekitundu kino obunaaba n'obuvunaanyizibwa bwo okuba nti butulaga abawalimu b'ekitundu kino ne bayimaamu b'ekitundu kino. Insha Allah, kye tusaba muntu kuba na bumalirivu kutegeera nti ekyo kyaba ategeererwamu tekimunyoomesa, wabula tegeererwamu ekyo kyeweekakaza nti kyoyagala otegeererwemu. Ssebo omugenyi omukulu, mu betwatambudde nabo okuva mu ofiisi ya Supreme Mufti, mwabaddemu omukulu w'ettwale ly'ewandegeya omugole, omukulu w'ettwale lya Kampala Central ayiti amanyiddwa nga mufti w'e Dubai. Bwe tutyo bwe twagala okuba nti bwe tuba tukomyewo ekira ku mukolo gwonna gwe tunaaba tukomyewo ekira, tube nga tulina obuweereza obulambulukufu era obutegeerekeka, tube nga tusobola okwanjula abantu nga buli omu ayanjulirwa w'asinga okwetaaga. Ssebo omugenyi omukulu, ebigambo byange olwaleero siri mubuulize, nazze kuyita era nsaba ssebo ojja otuuse salaamu yo Mungu abantu bano bagirindiridde bonna. Tebiba byangu bulijjo okuwa akazindaalo kano ng'obudde bugenderedde, naddala mu kiseera kye bayita omugenyi omukulu. Obaoliawo kyandibadde nga kya mulembe naye ng'ate tekikola, omugenyi omukulu naawe ebibye ng'obudde bukyali, naye ate ekyo oba omenye enkola. Nyimiridde wano nga ntuusa salaamu ya mukadde waffe, jjajja waffe, jjajja w'omusiraamu mu Uganda, omulangira Alhaji Kasim Nakibinge Kakungulu. Nga salaamu eno agituusizza eri ab'oluggya lw'ennyumba eno, naddala jjajjaffe Kasujja. Abamanyi ebyafaayo ennyumba eno bali wamu n'embuga okuva edda n'edda. Obuganda nga bwe buzze bwogerwako ne bakadde baffe bakojjaffe ababaddewo, olwaleero si nsobi okuba nti ate tuli wano tuyimiridde tuwa obubaka buno mu ngeri ng'eyo. Jjajja w'oluggya luno, jjajja Kasujja gw'asimbyeko, Abdurahim Musoke Ssebbunza, yali musajja nga ye Katikkiro wa mbuga. Mu kaseera kano ate nange embuga yansindise wano, naye nga ate nange ndi muzzukulu wanje eno.
Kale nno mbuga yebaziza nnyo olw'oluggya luno okubeera nga lutambula nga teruwungawunga era teruwunjawunja wabula ne luba lw'essimbu okuba nga lutambulira mu byafaayo ebigatta Obuganda n'Obusiraamu. Era ayagaliza Kasujja n'amutegeeza nti omulimu gw'alina munene okukumaakuma abantu okubawumbabumba ate naddala ku ludda olwaffe nalwo n'oba nga abantu obeera ng'okolera ddala omulimu ogwo ogwa bajjajjaabo bwe baakola ng'ogatta Obuganda n'Obusiraamu. Kuba buli musiraamu ali wano musiraamu wa Mbogo ate Mbogo yalinga ne Sebbunza. Sebbunza y'ennyumba eno mwe tuli olwaleero era lwe luggya luno. Tusaba Katonda omunene abiringa akwatira Kasujja ono gwe mulabye omusajja omuvubuka akole ebyo ebirungi ebiriyo ebigatta Obusiraamu ate ebitatujja mu Buganda ne Uganda. Ebyo nga mbimaze obwanga ate gwe kuba omulanga eri gye tuli ffenna abagumikiriza olwaleero. Banywanyi baffe obukulembeze bugenze busaanawo mu Uganda. Bwe njogera ekyo obukulembeze kirala n'ebyobufuzi kirala. Ekiseera kati kimaamiddwa eky'okubeera nti tutunuulira ba byabufuzi. Naye ng'ow'ebyobufuzi okuva edda n'edda yayinanga gw'alina okuba ng'atunuulira okumulungamya mu kye tuyita obukulembeze. N'olwekyo jjajja Kasujja, bajjajjaffe mwenna ab'ebika abali wano, omulimu gwammwe okuzza obuggya ekiyitibwa obukulembeze. Obukulembeze busaanyeewo. Abantu baffe tebakyalina bantu be batunuulira bali mu nsa. Naye nga ku mulimu gwa bajjajjaffe gwe tubasaba mubeere nga mukwataganya obukulembeze buddewo. Kubanga omukulembeze aba n'ekyo ky'atunuulira maaso. Omujiji ogunaddawo gunaaba gutya, gunaawangala gutya, so ng'ow'ebyobufuzi anoonya kalulu akomawo ddi mu ntebe. Ogwo nno mulimu gwammwe jjajjaffe Kasujja, jjajja Walusimbi ne jjajja Mutesaasira. Ng'abantu kye mbasaba amaaso mugazze eno gakomewo mubatunuulire mbawulirize tusobole okuzimba kye bayita obukulembeze. Ekibubazazzaawo y'ensonga okulaba nti n'ebintu bibaddewo bibadde bitiisibwa wano amaaso nti bano bajja kunyaga ettaka bano banyage biri. Naye ekiriwo baabanga n'obwesimbu y'ensonga lwaki tekwalinga kufuna bugagga oba maali ne baba nti batwala ebyo era ojja kusinkana obukulembeze nga bwabangawo nga jjajja omusinkana nga si y'asinga ebyobugagga ebingi wabula nga y'asinga obugagga bw'omutima obw'amagezi n'okulungamya abantu. Ssebo jjajjange ekyo nkikulabamu era nze siina kutya. Ekisembayo omulembe guno gwa .com buli lwe tutunuulira ebintu bino ng'olaba .com omugyamu oba tokyalina kubeera nti olina ky'obuulira abantu. Tulina okunyweza .com tubalage era twerage embeera erina okutambuliramu ng'abantu. Bw'oba oli Muganda ng'oli Muganda, oli Musiraamu oli Musiraamu, oli Mukatuliki oli Mukatuliki, oli Muprotestant oli Muprotestant. Kyekyo tuyambagane .com tolina gy'ogizza weeri ate be balina kati okuba nti bali mu buyinza naye bakadde baffe abaliwo tufube muluŋŋamye abaliwo ba .com ate .com nammwe mufube muwulirize nnyo bakadde baffe abaliwo basobole okubeera nga batutambuza. Nsaba Katonda ow'amaanyi nannyini Katonda yatonda asobole okubeera nga mukadde waffe yagenda jjajjaffe Mahmoud Minge amusonyiwe ebyasoba. Tumusaba abeere nga amuteera ekitangaala mu ntaana ye. Tusaba Katonda abeere nga amuteeramu abo abasigaddewo okubeera nga bamusabira abeere ayi Mukama Katonda nga tasaanawo. Kubanga hadithi ya nnabbi nungi tisinga tekwali bafu abalamu bandiweddewo n'abalamu singa tebaaliwo n'abafu baalikoze eki bandibeddewo. Rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim watub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim ya qadhi al hajat ya sami al aswat ya mujib da'wat istajib du'ana ya allah allahumma ya azza wa jalla ahfidna ala al islam
اللهم حفظنا الإسلام واحفظ يا رب العالمين آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا برحمتك يا رحمن الرحيم اللهم أعطنا إيمانا كاملا وأمانا دائما ورزقا واسعا وخلقا حسنا وأعطنا مغفرتك يا الله بحرمة القرآن والنبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر